Onkulamusizzaako mukwano gwange gwe wenna andaba. Nze kimuli Godfrey Magunda, mutabani wa Ventino Magunda, eguwenda budde kukoma nsimbi. Director KPJ Dream Goals Consulting Limited. Olwaleero ndi wano okwogerako naawe ku nsonga ya ffe gye twatumye Agali Awamu Acre Project. Omanyi KPJ tulina ebintu bingi bye tukola. Ffe tutunda ttaka. Main point. Tusangibwa wano Kawempe okuliraana woofiisi za Nira. Bw'oba otwetaaze osobola okuyita ku ssimu zaffe 0700 341 1031 ne 0757 692 9295. Kakati tulina ettaka mu bitundu eby'enjawulo. Tulina ebusunju Sekanyonyi, obukadde busatu kitundu farmland. Tulina ebusunju town council obukadde musanvu. Eyo byonna lye njogera liri ataano ku kikumi, n'abayumba obukadde 15, amatugo obukadde 25, gayaza obukadde 35, n'25 bugema obukadde 2. Tulina ezirobo obukadde 12, tulina ewuwezi obukadde 6, mukadde 6 kitundu mukono kabimbi. Bwegamba ettaka tulina mu bungi, gwatwe alyetaase e Kajjansi n'Kigalala obukadde 45. So mu mbeera bwetyo, ettaka lyaffe lyonna eryo tulyogeramu 5-10. Tuzze tukola promotions ez'enjawulo ku ttaka lyaffe. Era nga promotion yaffe yasookera ddala yali ku bukadde 2-1, nga tukuwa ploti ya 5-10 ate nga ya Kyaapa. Twabikola era n'ebyapa ne tubigaba, because ffe tutunda ttaka lya byapa byokka. Olwaleero njagala kwogera nawe project yaffe gye twalese, ngikunnyonnyole bulungi. Tulina ettaka Nakaseke yiika nga za farmland, gye tusuubira nti omuntu bw'aba aguze yiika ye ku bukadde 12 asobola okulimirayo, osobola okulimako olusuku, emmwanyi, kalitunsi, osobola okulundirayo, osobola okukolerayo ebintu bingi nnyo. Naye bwe tutunula mutugamba nti naye ffe okusinziira kwe tumanyi 5-10 oba 10-10, bw'osimba omusiri gwo ogw'emmwanyi gwa 5-10 teguba nno mutono. Bw'ofuna 5-10 ng'osobola okulundirako ente ku zero grazing, osobola n'okuterako embuzi oba embizi, anything oba enkoko, kikukolera. Kati ne tugamba nti mu Acre Project tufuneyo awa farmland ate tufuneyo n'awazimbibwa. Kino kyonna tukikola nga twagala okusobozesa buli muntu okwefunira ku ttaka ate nga ya Kyaapa. Y'enkola yaffe. So ne tugamba tufune n'awa ng'omuntu asobola okuzimbawo, asobola okukolerawo ebirala, asobola okuteekawo amaduuka nga wali abanuwa kulaakulanye. So ne tugamba nti yiika ya farmland ya bukadde 12 oyinza okukaluubirirwa okugigula obwomu nga tubulina. Kati eyo eya farmland ne tugiteeka, ne tugamba nti yiika buli yiika evaamu ploti 7 5-10 zandibadde 8 naye wabaawo emu ekola amakubo. Kakati ne tugamba katugiggyemu ploti 8 fa amakubo nga kampani tujja gakola, tujja gateekawo. Kakati ne tukikola tutya? Tugatta abantu 8 ne mugula yiika ku bukadde 12. Abantu 8 bw'ogabanyaamu obukadde 12, buli muntu aba asasula akakadde kamu n'ekitundu. Zezo 5-10 nti oba ofunye ploti ya 5-10 kakadde kamu n'ekitundu, kitegeeza bw'oba n'obukadde 3 ofuna 10-10. Ekyo weekiri
ettaka lya farmland erifaanana bwebityo bw'osobola okulimira mu ngeri yonna. Ne tuba n'ettaka eddala ew'obulenzi Kalagi, n'eddala liri Gombe. Bw'ova Mpigi odda Kibibi, bw'ova Kibibi odda Gombe, bw'ova Gombe waliwo akatawu ne bakayita Kiriri mu Gomba District. Naye nga lyonna ettaka eryo lye njogera litudde bulungi ku nguudo okuva ekiriri okutuuka ku ttaka we liri kilomita ziri bbiri, okuva ew'obulenzi ziri kilomita 8, naye ng'ettaka litudde bulungi, amasannyalaze n'amazzi weekali. Puloti ya wano tubadde tugitunda obukadde 8.5 ku individual basis. Kakati twagambibwe tuti tukwata abantu 8 era ne tubagatta mu yiika emu ne tugibaguza ku bukadde 28. Kati bw'ogabiza obukadde 28 mu bantu 8, buli muntu aba asasula obukadde 3.5. Kitegeeza nti osobola okufuna 5/10 ku bukadde 3.5. Periodi y'ekintu kino kyonna twagambye nti mu myezi 3 oteekwa okuba ng'omazeeyo ssente ezo, tetwekisidinga myezi 3. So kiki olina okukola? Bwe mubanga gye muli muwera abantu 8, mumwegatte mujje. Bwe muba temuwera, ffe tuba n'abantu, kubanga oyinza okukaluubirirwa okubanoonya, ffe tubalina. Jangu ffe tukugatte mu 8 gwaffe, ku mu 7 gwaffe gobeera owo 8. Mujje 2 tubagatte mu 6 mumubeere abo 8. Mujje 3 tubagatte mu 5 mumubeere abo 8. Enkola eno ne payment plans zaffe zaawukana nnyo ku kampanis endala, era bikola wano ku KPJ Dream Goals Consult Limited woka. 0700 34 10 31 ne 0755 692 9595 ze simu zaffe kuwoba oyita. Tusangibwa wano Kawempe okuliraana woofiisi za NIRA. Nkikunnyonnyodde bulungi, yiika nga ya farmland ojja kusasula akakadde kamu n'ekitundu, abantu 8 buli omu ng'asasudde akakadde kamu n'ekitundu, ffe tuba n'obukadde bwaffe 12. Tombuuza tufunira wa? Ffe tumanyi bwe tuyitawo. Yiika aw'okubeera, kusula, kola maka, ng'ate bw'okolerawo bw'ozimba bwo. Yiika obukadde 28, buli muntu ajja kusasula obukadde 3.5. 5/10 ogifune ate nga yakyapa. Ettaka lyaffe lyonna ddungi, amasannyalaze luza ebifaananyi ebyobiraba ebigenda biyitawo. Ettaka lyaffe lyonna ddungi nga bw'oliraba, litudde bulungi. Tukulindiridde ojje tukuweereze. Kakati gwe munnange abadde alowooza nti akasente kennina katono tekamala, sisobola kufuna puloti ku kasente akatono, ojja kutandika. Kubanga ffe tugamba nti Agali Awamu, Agali Awamu Acre Project, eno promotion ejjidde buli muntu. Ekigendererwa kyaffe kyekya buli muntu okusobola okwefunira ku Kyaapa, ku ttaka nga lya Kyaapa. Naye nga n'ettaka lyaffe lyonna eddala mu nsasula eri eyaffe eya bulijjo weriri, bwe nina kaashi nina kiro kyangu. Ku bukadde 3.5 okufuna puloti nga ya Kyaapa toyina w'ogenda kukisanga walala people. Tulina w'ogenda kukisanga walala wano wokka mu KPJ Dream Goals Consult Limited. Ettaka nga lya Kyaapa nga litudde bulungi wano wokka. Tukulindiridde ojje tukuweereze.